Laba olutalo baluse wakati wa Shamim Mayanja aitibwa Zubeda Byantalo ne Zahara Toto. Luno olutumiddwa owebizina ku mutwe ne wa struggling body. Wasi zote wasibeta gwe no mulunji ampulidiza all channel media kuoli subscribe for more updates like share and comment. Tewera bila okunyonga notification bell obenga notified renteka wa video empya. Zahara Toto mbabadde ku uncut karakata nga bakola maulide bwatyo natandika okuyita Shamim Mayanja njolo owebizina ku mutwe nze y'omukazi yantama oyo omukazi yanjogerera bubi nnyo n'avuma bubi nnyo n'anjogerako ebintu ebitali bituufu nga bwetumanyi nti Shamim Byantalo ng'erinnya lye tasiba zikweya bw'ati avuddeyo ku social media ku Facebook ye n'awandiikira Zahara Toto ebbaluwa bw'eti njagala obeere nga weewulirirako naye kansooke nkulageko Zahara Toto by'abadde akola ku uncut. Shamim ono webizina ku mutwe Yo webizina kumpi. Ndawo musajja nimye nyo wakabode wono wa. Oyo wakabode soko muveko. Yoli. Shamimu. Akusika tambala. Webizina chikuwa we muwala nze yantama. Yanjogera ko bubi nyo ate bintu ebiyobulimba. Oyo muwala yantama. Kale nga tundeza abantu ngenda kubalekera story yo. Toka bazaya. Eyo nga tuvuddeyo. Shamim Mayanja bwati bawandikidde Zahara Toto. Zahara ngojeko okuzaala abaana mu basajja botamani and showing your struggling body. What else can you offer to Uganda as a country? Veiling is respect and blue when take my egg ndabao. I'm not a person who just sleeps with men kuba sili soba. You have to respect this lady, I mean Shamim Mayanja. Ye mwenyini nga yayogerako kuba wa amanyi if you can't even organize olukiiko lw'abakyala ku kyalo mugeye those drunkard men who have raped you then just shut up next time when you're spitting what you call saliva first think who you're attacking bitch. Bwatu neyayongera nga agamba NB na bino bikulu I didn't invite your station. They looked for me kuba I'm very important person. I don't look for media, they look for me. As you're still struggling and waiting for kin to wire your salary, at least shut up. Olutalo lino katandika butandisi. Jukira nti bubadde budde bwatyo. Shamim ayina okuvaayo enkya akole interviews, akole video eyongera okulambulula kw'ensonga. Ffenna tumanyi Shamim Byantalo Zubeda tamala ensonga tamala gazimala bwezityo. So katulina olunaku olw'enkya tweyongera ate okubeera nga tulaba ensonga ezo gye zigenda okuggwera. Bwatu ne dia Jasmine yavuddeyo nayongera okubeera nga asekerera bano abagamba mbu ayina olutalo wakati we ne Rema biki ajye ekifaananyi nga bw'okirabawo nga bali mu ggomesi baali bagenze ku mukolo gwa kwanjula ne beekuya ekifaananyi ne Rema bw'atyo n'asalawo akipostinge akirage abantu abo bonna bonna abalowooza nti balina olutalo wakati we ne Rema neyongera okusekerera abo bonna abatambuza ebigambo nga bagamba ali Jasmine bla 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 nga bwe tuzze tubiwulira eno yonna wiiki nga wina gye tuyitidde mu wiikendi nga lijja Jasmine bwe yali ensonga lwaki obufumbo bwa Rema bwamenyekawo oba bwavaawo bla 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 ffenna tuzze tubiwulira bulungi nnyo. N'ekirala nnyongera okwebaza gwe nawe naalaba vidiyo zange mukwano nsiima nnyo nsiimira ddala simanyi bwe nnyinza kwebaza oba simanyi bwe nnyinza kulaga nti ndi musiimu nnyo naye nsaba Katonda akwekyosinga okwagala neebaza abalaba vidiyo zange to the end ne mulaba obulango ne mutabu skippinga nsiima nnyo mikwano nsiimira ddala ne neebaza buli alaba vidiyo zange na likinga na sharing nga na subscribinga namwe mbasima nnyo mikono n'eyagala okujukiza nti okyali ku All Channel Media. Subscribe for more updates like share and comment. Tebeera bila okunyiga notification bell obenga notified bwe nteekawo video empya.